kitegere kisenti za balizo lekero kuwela sawa bile za kaungezi kechile chikesezo lwalero ababi babiri abadde batambulira ku boda boda ne bazindu kilize duka line disangiwe chwatule kumuvule mugombola yinakawa ngali ya mobile money ne chigendere cho kunyagulula nyinilio ababadde obatubulide nti ababi bano batutaka banga nga bagumbye ku duka lino omubbi omu namukwata amuje kochi ensawo kati twabadde baloza mubabbi bana abatalina mundu kumbe we mundu yabadde we mundu yasose kuba wa boda olibo yadduse okuyita n'okukirerera ne bamugobera ne bamutira eyo emmanju eyo nayingira namwanjegala se namugamba siina ssente omusajja n'afuluma kati naffe ne tugamba bati katugende kati zibadde ssaawa emu kitundu ne bagamba bati bamuse edduka lino libadde lyatugume Albert Kuku emyaka 33 nga mutowadde olini nyanjula amyuka Lord Mayor wa Kampala tugume ensawo omu abadde ssente yabadde agiweese ku mugongo nga yetegekera kudda wakera nyanjula atubulidde engeri gye bamuzindukirizzaamu kati mukudduka ne balaba ono ali mukudduka ate ensawo eri mu ssente adduka naye so ne bamugoberera ne bamukuba amasasi ku sini twasanzeewo amasasi asatu ne bangambye preliminary reports kati zena akafuna kuva mu police mubamukubye amasasi abiri ndowooza eryokusatu teryamukute bamukubye ku kisambi era ne bamukuba n'emabega owa boda bwe yalabye ababbi tugume bamuli bubi yagezezzaako okumutaasira abo abaddewo batubuulidde nti ataawo yewe bamukubidde amasasi yagenze okulaba ng'omubbi akutte wa mobile money ng'aleekaana n'agezaako okugenda omumutaasa kumbe ow'emmundu yabadde mabbali n'amukomerera amasasi ery'omubulago n'ery'omulubuto n'aggwamu amaanyi ne tumuddusa emulago era gye yafiiridde nga bamugyamu amasasi owa boda bwe yabadde akyenyola n'ababbi tugume yadduse emabega w'ennyumba y'omu ku batuuze ne yeekweka era okuva we yabadde akolera okutuuka we yaddukidde tubazeewo ebigere 67 wabula yatuuse n'akoma nga takyeyongerayo ne bamukuba amasasi ne bamugyako n'ensawo ya ssente bwe bamaze omugyako ensawo ebaddemu fuko ssente mubaddemu machines nga zikola agent banking mubaddemu ne mobile money lines mu kifo we batidde tugume wabadde wajjudde ensanke era abamu ku booluganda lw'abattiddwa batemye emiranga amangu ddala nga bakatuuka wabadde ettemu kinyana mpini n'ekifo awabadde ettemu waliwo kamera kyokka kiyinza okubeera ekizibu okumanya oba yakutte ebyabaddewo kubanga obutemu we bwabadde weesudde akabanga nayo abatuuze mu kitundu beekokolomenyi w'amateeka obukudde ejjembe kyokka nga babukola tebakwatibwa batuleetera osi abadde agezaagezaawo kwonka ebyokwerinda bimusinza maani agezaaho kwonka babbi ndowooza kiwaature bayitirivu kiwaature ennaku zino efuusa akattiro ate ebadde yatereeramu naye ennaku zino ezzeemu Dorine Nyanjula n'abakulembeze munnaka w'abaagala poliisi ku mulundi guno waakiri efulumi alipoota ku ttemu lino era ne basaba ne gavumenti eteeka amataala ku nguudo ne kamera nekyetwagala okumanya okuva mu poliisi emundu eno yasse muganda waffe yaani kubanga buli mundu ebeera registered n'amasasi agabeera mu mundu gakola ki gabeera registered bwe buziba nakawa yonna kyenkana ebayanzikiza kakati obumenyi bw'amateeka mutuba tubuyambyeko nnyo okubeera nga bugenda maaso olw'enzikiza ekola ki ebeerawo amyuka omwogezi wa poliisi mu kampani emiriano luko weesigire atubulidde nti batandise okunoonyereza okugwa abatemu bano mu buufu so okunoonyereza kutandise tulina ebisosonkolo by'amasasi bye tulonze ku gulawundi okunoonyereza kukyagenda mu maaso emibiri gyombi egyeri mu ggwanika wali emulago era nga kawufuwe yenaliwo wakulaba ntino tuzuula abazigu wano mebaani bulinga twolekera ebiseera by'ennaku enkulu obunyaguluza ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo obeera bungi olw'abakyala kimpadde ababeera baagala okutwala bye bataakolerera kino kitegeeza nti buli muntu ateekeddwa okufaayo ku by'okwerinda bye bamala okukizuula nti ebyokwerinda mu kitundu mwawangaalira biri yegeyege Ronald Kitanda BBS Terefayina wano ekiwaatule webale nnyo Ronald Kitanda olw'okututuusaako eggulire eryo